mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda lifestyle. Manya nze segawa mulishidi mbagala nnyo bambi kitalo nnyo omugagga saidi ze ye Mityana afiriddwako mukyala we itakuzira musamuziremu kyenda mukaga nkaga monana atana mubiri ogenda kwera ngofuna eddagala lijjanja bo brade bwa ulcers pressure sukali omugejjo amanyo agali bwe biwuka kusana mu abami kakusaidi eri ye kisenge tebitambula bulungi itakuwa enamba dagali ya abo nubabwewe gwanga lija kuweiranga likutuka ko kitalo nyo kitalo dara echa nakubura sara nakubura sara onono yari musawo au mudwaliro eri Mityana Mityana hospital era bwe yavaawo n'agenda maaso n'okubanga bambi atandikawo eddwaliro erirye ery'obwannannyini nga liri opposite n'ekizimbo okuli bank ya Centenary. Kati ono yabadde nga avudde mu ggwanga erya Uganda okugenda e Saudi enonono nga bagenze kukola umra. Jukira osooka n'okola umra ate oluvannyuma n'ogera maaso n'okubanga okola ijja. Kitegeeza omaliriza okola ijja. Boba musajja oba ofuuse aj. Boba mukyala oba ofuuse ajat. Kati omukyala ono bambi abadde mukyala wa aj Salim Kajubi. Abe Mityana ndoza aj Salim Kajubi mumumanyi. Ye nannyini somero area Mityana Town Mityana Town Secondary School. Somero eryo ya mwami oyo. Era ngono mukulembeze owekibiina omwegattira abasuubuzi mu district eye Mityana ekiyitibwa Mityana Traders Association oba MUTA Mityana Traders Association ate era ng'abadde amukulembeze ku kakiiko akabasiraamu mu district eyo eye Mityana kati bambi omukyalo ono nti yafa ekiro ekyakeesa olunaku olwokuna era ndowooza abambagamba nti yafa ku lunaku lwali lwakusatu kigambibwa nti ono we yatuuka mu ggwanga erya Saudi Arabia yagenda maaso n'okubanga takyassa bulungi ng'omukka takyagufuna bulungi omukka mu butagufuna bulungi bagenda maaso n'okubanga bamukebera obulwadde bwa pressure akosa n'obulwadde wa sukari. Bamukebera high blood pressure kosa ne diabetes. Era bagenda okwegendereza oba okwetegereza nga benna tabirina. Wabulanga ate embeera yeyongera kuba bubi. Era waneno Sheikh Zakaria Chiwalyanga onono nga chairman wa Bureau of Aj Affairs kibiina mwe yagendedde. Weyagezaako okutegeeza nti ensonga yamuviriddeko okufa tebamanyi lwaki yalemereddwa okussa mukazi wattu. Kati waneno abafamire bageze maaso n'okubanga bakwatagana ne embassy ya Saudi Arabia ne babasaba omuntu waabwe asobole okubanga akomezebwawo wano ku butaka e Uganda agenda maaso n'okubanga aziikibwa ku bijja by'abajjajjaabe. Jukira ebiseera bisinga omuntu bw'aba agenze okukola ijja mu ggwanga erya Saudi Arabia bwafa ngakola ijja obanga koze ijja azikibweyo kakomawo bamuzikeyo mu kifo ekitukufu niyo okuba nti nno yabadde ku umra kitegeeza abalina okukomezebwawo ku ijja bwofa ozikibweyo tokomawo ku umra gye yabaddeko kitegeeza abalina okukomawo munnange ate basobole okubanga bamuzikeyo kale bwe bityo bwe byabadde kitalo nnyo kitalo ddala ekya omukyala nakubulwa Sara omusawo omutendeke bambi yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi era tujagenda maaso n'okubanga tusaasira omwami we Aj Salim Kajubi kibi nnyo kibi ddala ekyatuuseewo tusaba omungu omwoyo gwo agulamuze kisa. Kati nga tuvuddeko awo
Netugenda kawo mugwanga era Equatorial Guinea. Equatorial Guinea eno awozanga ebyewunyisa. Omwami Tiwodol Obiang Nguema Mbasogo onali mu myaka 80 egy'obukulu yakafuga eggwanga era Equatorial Guinea emyaka 43. Kiregeza atandika obakalakata ku myaka 37. Ono avuddeyo n'alaga nti ayagala kuddamu kwesimbawo ekisanja ekirala. Ono yatandika okulembera eggwanga eryo mu 1979. Era paka ne kati abadde akyabatwaza era ng'alaga ayagala ekisanja eky'omukaaga. Kati ono ne famire ye eggwanga bagenda maso n'okubanga baligabana kubanga yeye mukulembeze ate mutabani we ye vice. Mutabani we ye Tiwodoro Nguema Obiang Mangwe myaka 5-4 kiregeza oli wavaawo naye ntebe agirindiridde ono ye vice kubanga amateeka mugamanyi omukulembeze wafiira mu ntebe vice we yamuddira mu bigere kati oli ye mukulembeze w'oku ntikko kati ate ono ye vice we kiregeza nti eggwanga balina mu ngalo zaabwe ono yagenda maso n'okubanga obukulembeze abujja ku Francisco Masia Nguema mu 1988 bano bagenda maso n'okubanga bafuna ameefuga era oyo yabatuusaayo ono n'agenda maso n'okubanga akonkalinga era n'abafuga paka kati. Eggwanga lino eno lirina abantu akakadde kamu mu 1972. Abantu abeewandiisa abagamba nti ffe tugenda kulonda bali 242,015 be bagenda okulonda nsi ntono. Yafugibwako eggwanga erya Spain nefugibwako Bufalansa. Daliko ettwale erya Spain akosa ne Bufalansa era ze nnimi ze basinga okubanga bategeera. Kati kaakati alaga nti nkomawo era njagala kugenda maaso na kubafuga mukole kye mukola. Kale ebyo abiri saidi zeyo mu ggwanga ne Equatorial Guinea tugenda maaso n'okubanga tulaba ebinaavaayo mu kalulu. Nze Segawa Mulishiti. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.